Dani Wanje sebo. Jebale. Kale sebo jebale kusebo. Bampise Kadima na Mayanja Kaboggoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wana buzibu ki? Ha, obuzibu bwange. Nina omuwala bamuyita Jalia. Jalia antobedde Jalia alemedde wange. Mukazi wo girlfriend kiki? Namuleeta nga girlfriend nga weranga bw'obimanyi. Kakati omukazi alemedde naye mukoze buli kibi kyonna, mukoze buli kibi kyonna, omukazi alemedde wange naye omukazi simwagala. Wamugjawa? Omukazi namugja nateeta eyo naye namuleeta nga omwana nga omanyi ebyekiyayi namuleeta byakukubamu bukubi naye omukazi anemeddeko ewange. Mbadde njagala oyogereko naye. Mumwinamu abaana mumaze ebbanga ki? Simulinamu baana ate nakamala naye emyezi ng'ebiri ate sibe namuzaalamu kuba simwagala. Naye gwe omuntu gw'otayagala omuleeta otya ewaka? Naye nga mumanyi munnange, muleeta nga mumanyi nti muntu naye nga naye otunula ku mpisa za mbadde njagala. Afadhali oyogereko naye naye nze mpulira nga ntamye njagala agende. Lwaki gwe tomwegobera n'onga nti genda? Anti munne nze ngezaako okukola ebikolwa bino byonna ebiraga nti agende naye alemeddewo kati ate nga nze yamanyi nti mwagala. Amanyi nti omwagala? Naye nga ate nze mwagala ngezaako mukola ebikolwa byonna ebiraga nti simwagala naye alemeddeko. Okay, ye Jalia. Ye Jalia. Twogereko naye omukooya agende. Agende mbadde njagala oyogereko naye. Kwegamba munjogere ennyangu akwesibako. Anjesibako naye simwagala. Yeno ennamba ye? Ennamba yennyini. Ye naye kakati akalowoozo ke njagala okuwaamu. Omuntu bw'obanga tomwagala ebiseera ebisinga tomumaliranga budde. Ffe katwogereko naye tulabe. Naye naye abumalidde. Ate abukumalidde wa? Yali bbanga yabadde wange nange emyezi ebiri mpita mitono. Okay, kale tweyanza katumukubireko tovaako. Kale kale. Hello? Jalia. Wanje? Jebale. Kale nawe jebale. Kale bampise Kadima na Mayanja ne Kaboggoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Abaawa munjagaza. Tuli ku Beat Radio. Kakati Dani abadde atukubidde Dan boyfriend wo. Dani owange. Mumanyi. Dani atukubidde ng'ayagala twogereko naawe. Ng'atugambye nti kwegamba omazaawo ebbanga mbu lya myezi ng'ebiri. Naye ng'ayagadde twogereko naawe ng'abantu abakulu. Mbu akugobye naye toyagala kugenda wammwe, toyagala genda biki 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 biri bitya? Dani no omusowera munnange. Agezezaako naye. Obadde ogamba? Agezezaako yayiwako n'omusulo ku kitanda. Dani. Embeera we nga ngoba. Kakati naye mbutuufu okuyira omusulo ku kitanda lwaki oba tukwata ekkubo n'ogenda? Ate ŋŋende wa gwe omanyi abasajja nti babbula, omanyi ebbanga lye mmaze nga nnoonya abasajja. Wangi? Omanyi ebbanga lye mmaze nga nnoonya abasajja, abasajja tebalabika. Anti abasajja Jalia. Abasajja tebalabika naye ate okubeera ku musajja atakwagala tekiba kirungi. Love kujja mpola mpola. Wangi? Ejja kujja mpola mpola. Bivaawo. Alina ki? Balina abakazi bangi naye nze ali ewaka abo tebinkwatako. Mupangisa? Yazimba nyumba golofa. Nze kati nga nva we basaanika nga ngenda we bajjula nga nva we bajjula ngenda we basaanika mba mulalo. Naye kakati tugenda kikolera kikuba omuntu bw'aba takwagalira laavu tebaawo. Laavu ejja kujja mpola mpola ate naye sisobola kita munnaye lwa nsonga. Nina bakama bange ate bamusiima. Bakama abo? Nze nandimutadde naye bakama bange sirina ngeri ki gye nnyinza bannyonnyola nabo bamusiima. Kati bakama abo be baliwa? Naawe oli muntu mukulu. Naye kakati ye wabimugamba nti simanyi olina bakama abo? Ebyo saabimugamba, omuntu yeesigalizaayo ekikyo, omuntu teyeebererako na byama bye. Abantu tukuuma ebyama byaffe. Kakati togenda vaawo? Sisuubira kuvaawo nze ne we naavaawo bakama bange baba balina osigalawo ate saagala bamutulugunye. Kigenze gitya? Kigenze gitya? Kadima Namayanja ne Anko Kaboggoza ku 96.3 Beat Fama. Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki. Tetudduka nno, kadde nkalabanga kaddusedduse wano, naye katufune ab'amasimu nga baabo mu babiri mubiwulidde. Beat FM. Mukadde wa Ssebo. Oyo mukwano gwo David Salinga bulijjo. Ensozi bbiri. Naye nfunye okwemulugunya kungi. Abantu okwendayenda okwo nakwo kukuleetera ekizibu. Oyita ku gotera abantu bange bamusiima. Omusajja ali ku bbomu. David Salinga nti omukulu ali kuyoleke. Musajja wa Kabaka. Anji? Webale kuweere. Kale. Sobola oyo musajja wa Kabaka nga bulijjo basooka kwambula zikusooka. Asinziira n'amakokota. Obiwulidde? Kaakati. Mu butuufu. Oyo alinnya y'amagye naye n'ono. Kadima. Wangi. Webale kuweereza. Kale. Oyo omukazi. Mpozi agaba muggireyo jjambiya gamulemye ku kibali bye n'avaawo. Ate bakama be. Bakama be agende nabo. Mwami Kadima. Zebuwemba. Obbanga mwege mukadde wange. Tuwulidde bintu. Naye mukulu Kadima naye nkuwulire. Omwana muwala oba anoonya ofiba aviire omusabe omusajja tamwagala. Lwaki okayisibwa ku musajja mukulu Kadima? Wangi? Webale kuweereza mukulu Kadima. Kale. Ono Mutebi Francis Nnaba Mawokota bulijjo. Omusajja nno akiguddeko bakama be. Kyaba akola azira akakyagera baveewo. Akawoozi tekazirika ddala ng'obudde bwa mpewo. Yenza Bulute Bukoza Kadima. Namayanja Priscilla. Nange Anko Kabogoza son of Nakabu from Rwanda. Nkomawo n'ennyimba mwenda tubagamba nti musule bulungi. Mweraba.